Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana. ثم أصلي وسلم على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله كما يقول الله في كتاب العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وقال صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن وبعد امتندو امجوفغونا اغاتاري موبكنده فوبونا غا الله سبحانه وتعالى ويابونغيزا غاتوتشاري بادامو Uyu Allah subhanahu wa ta'ala yetagwawo okulaba nti ebitonde bye byonna webiri mu mbeera eyeeyagaza. Uyu Allah subhanahu wa ta'ala omulezi w'ebitonde byonna agabirira buli bitonde byonna buli kyonna ekissa Allah subhanahu wa ta'ala yakigabirira. Omukuumi akuuma ebitonde by'okulaba nti biri seefu. Omufuzi ow'oku ntikko afuga ebiri mu ggulu ne mu nsi ng'obufuzi bwe bubuna wonna. Tumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala olw'ekyengera ky'obulamu okuba nti tutuusizza olunaku olwaleero ne tubuwungeeza nga tukyali balamu. Febani nga Allah jurudda abantu entakera nga nabo basu babanga Allah subhanahu wa ta'ala wangaziza watu mukubanti abawangaza tiri yakoze application nti asaba Allah kumuwangaza nabo Allah subhanahu wa ta'ala yajurudde tiwali yagambye nti ensajikoye wadde okubaako n'ensonga gyakola nti yamuviiriddeko okuba nti ajulukuka walakini Allah subhanahu wa ta'ala yatuusizza ajali y'ebitonde byonna byajjuludde. Nabwe kityo tumwebaze Allah ekyengera ky'obuwangaazi. Tumwebaze Allah okuyisa mu baddu ennaku ana mu ebbiri mu abadala abo abali mu nsi eyitibwa Uganda okuba nti Allah yabasobozesa okumalako nga bangi tebatuusiddwako mbeera ya kulwala wadde okufa enjala naye nga bonna babadde bawangaalira mu kusaasira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Abaddu abalungi abandaba abampuliriza tusaanidde okukimanya nti Allah subhanahu wa ta'ala yagaba obulamu era yajjulula nga ne mu kujjulukuka kuno mwanatu Allah subhanahu wa ta'ala bw'abajjulula ebitonde mulimu abajjulukuka ba miteeko ebiri mu bo mwe muli abaddu abajjulukuka nga bayaayaana nga bagamba Allah subhanahu wa ta'ala nti
ya Allah nga bamusaba nti laula akhartani ila ajalin karibe Allah tukusaba obeerenga otulindirizaako Allah bajjulula naye nga mu kujjulukuka kwabwe bayayaana basaba Allah abeerenga abalindirizaako lwaki nti bamaze okuba nti malakul mauti eno Allah bajjiddewo ejjigi ne batandika okulaba wa gye bagenda okudda nga Allah amaze okubajjulula abaddu bamaze okubalengezaako ne balengera omuliro omubumbujjo gwago Allah n'abalengezaako ekiri mu kaburi adhaabu ezibalindiridde ebiwuka emisota na buli kitiisa kyonna ekibalindiridde mu kaburi omuddu yamala okulaba embeera bw'etyo naayaayaana ti laula akhartani ila ajalin karibe ai Allah nkusaba onnindirizeeko akaseera katono naye ng'ate Allah subhanahu wataala yakyogera ne kiggwa n'agamba nti talindiriza mwoyo singa ajali yago ebeera etuse nagamba atya nti wala yuakhirallahu nafsa idha jaa ajaluha Allah talindiriza mwoyo singa obwentuko zaago zibeera zituuse nembeera mwabo Allah subhanahu wataala abajjulula mwanattu ng'essanyu libula okubatta nga beegayirira bimaana bayaayaana baagala batere bajjulukuke basange ebirungi byabwe ezimu ku alamaati olaba ku maiti ezifaanaganako bwe zityo ye maiti gy'olaba ng'erika akatuuyotuuyo ebeerako sometimes ka smile ogenda okulaba nga n'enfa y'omuntu mwanattu alinga yeebase lwaki nti omwoyo gwe olw'okuba nti gubadde mu myoyo egyo egikola obulungi omwoyo gwe olw'okuba gibadde mu mwoyo ogwo ogubadde ku nsi nga gutya Allah subhanahu wataala mukakafu wakumutya mwanattu malakul mauti esobola musobole mu nsowola ey'eddembe mu nsowola ey'emirembe mu nsowola ey'obutalumya nabwekityo ekibuuzo kiri nti twebuuze nti nze naawe singa Allah atuusa akadde ak'okujjulula nze naawe bigambo ki bye tugenda okwogera tugenda kubeera mu kuyaayaana nga tusaba Allah kutulindiriza oba tugenda kubeera nga mwanattu twesunga okugenda okusinkana obulungi kubanga abaddu abajjulukuka nga basanyufu nabo baba balengeza gye balaga n'alengera essanyu eriri mu jjana n'afuna ku kabobo k'omu jjana n'alengera kaburi ye nga yonna mwanattu nga nnungi nga mulimu mbeera ya ddembe imaana nga Allah gy'agenda okumuzza ng'amaze okujjulukuka agenda kubeera mu mbeera nga y'embeera eyeeyagaza naye kyabuvunaanyizibwa nze naawe okukimanya nti okujjulukuka nga tuyaayaana okusaba Allah okutulindirizaako n'okujjulukuka nga tuli basanyufu byonna biri gye tuli nti oyo yenna ayagala okujjulukuka nga musanyufu nga yagala bimaana nga tayaayaana tawalira nga akaseera ke bakimiddemu omwoyo gwe ng'akeetegekedde mwanattu buvunaanyizibwabo okulaba nti olongoosa emirimu gyo nga weewala amazambi nga weewala ebyonoono ng'oviira ddala era ng'osengukira ddala ekiyitibwa ebyonoono mwanattu n'oyo alowooza nti obudde akyabulina akaseera gye kali ak'okuba nti Allah ajja kumujjulula bagtatan nga tamaze kwetegeka wadde okufuna akadde akakola tauba naye bwekityo ayagala okujjulukuka nga musanyufu longoosa naye alowooza nti obudde okyabulinabo mwanattu nkujjukiza nti tewakyali budde kubanga tewali amanyiddi twagenda kuva mu bulamu bw'ensi eno n'olw'okuba nti tolina kyomanyi ku ddi lw'ogenda kuva mu bulamu bw'ensi eno yessaawa okuba nti weetereeza
Odeiri Allah Kurongo Semiri Majo. Nsaba Allah Subhanahu wa Ta'ala Asoku Sashira Kuruberira Kuwechitiwa Umnenwa Ummeno Umbaka Muhammadin Sallallahu Alaihi Wasallam. Eya lafubana okulaba nti mwana tuobulungamu n'obwenkanya obujjudde mu ddiini y'obusiraamu mwana tu butuuka n'okubuna ensi yonna kubanga ye nabbi wa Allah yekka eyatumwa mu nsi yonna okulaba nti aleeta obulungamu obw'eddiini ey'obusiraamu. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala abirenga atukumira mu kumutya ne mu kumusinza nga bw'ayagala. Olunaku olwaleero oyitibwa tugenda kutunuulira buzimu ku ayati eziri mu sura eyitibwa Al An'am nga Allah subhanahu wa ta'ala atutegeeza atulagwa obulyazaamaanya obuli mu mazambi obuli mu bakozi b'amazambi. Yagamba Allah subhanahu wa ta'ala nti waman adhilam mimman iftara ala Allahi kadhiba. Yagamba nti mulyazaamaanya nabaki nantabuulirwa nabaki ani asinga obulyazaamaanya asinga oyo ajweteeka ku Allah obulimba asinga oyo atemerera azula ku Allah obulimba. Allah abuuza ekibuuzo ekyo naga nti au kadhaba bi ayati llah au kadhaba bi ayatihi innahu la yukhlifu dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala ategeeza nti waman adhulam mimman iftara ala Allah ani asinga obulyazaamaanya okusinga oyo ajweteeka ku Allah subhanahu wa ta'ala obulimba au kadhaba bi ayatihi innahu la yuflihu dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala mu aya eyo yalinga abuze ekibuuzo naye nga ansa yatutegeeza nti asinga obulyazaamaanya yuyo atemerera Allah namugweteekako obulimba n'alimbisa amateeka ge ate kumakwesho n'alimbisa amateeka ge. Tujjukire bulungi ab'ebitiibwa nti Allah subhanahu wa ta'ala mu kutonda ebitonde ebiyitibwa abantu n'amajinni yagamba nti wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun. Yagamba nti ekyatondesa amajinni n'ebitonde ebiyitibwa abantu kwali kuba nti balina kusinza Allah subhanahu wa ta'ala yekka. Naye kyewuunyisa nti abaddu batuuka okukola obulyazaamaanya ku Allah ne bakola ekyennyume kyekyo ekyabatondesa. Allah mu kututonda nze naawe n'amajinni the first mission, the first role yali ayina nti gyatuwadde ku nsi omulimu omukulu ogwatutondesa nze naawe n'amajinni kusinza Allah subhanahu wa ta'ala mu bukakafu bw'okumutya mu bukakafu bw'okumusinza. Naye kyewuunyisa nti abaddu abasinga obungi tebasinza Allah subhanahu wa ta'ala. Abaddu abasinga obungi basalawo okusinza shaitaani abamu basalawo okusinza twaghut nga balowooza nti ebyo bye birimu essuubi era nga babissaku takuwa gye balina okussaku Allah subhanahu wa ta'ala. Mu mbeera efaanaganako bwetyo nti abaddu bava ku ekyo ekyabatondesa ne bakola bye batalina kuba nti bakola mu mbeera eyo nga baddira ebyeyawulidde Allah ebyo byokka ebyeyawulidde Allah ate ne babissa ku bitonde. Jinali ku TV ekitonde ekimu nekigamba nti yeenyumiriza mu gavumenti nti yamuwa obulamu nkakasa nti bonna abasinga obungi balaba kakiripwako
ato omuddu gwe bali nsuubira nti ayinza okubanga terimukwatako nnyo Allah namuwa inhamu namuwabula namugamba nti mukatonda yagaba obulamu so si gavumenti ebitiibwa gavumenti tetugiwakanya naye waliwo ebyeyawulidde Allah nga bibe yekka nga tebikolebwa kintu kirala kyonna ng'okugaba obulamu Allahu alladhi ahyana Allah yatuwa obulamu kati bondira ekitali na buyinza kugaba bulamu n'oba ng'okiwadde obusobozi obugaba obulamu ng'ate Allah yeyekka eyeyawulidde mu kugaba obulamu kubanga ye yatonda era mu kutonda kwe n'aba nga awadde byatonze ebitonde by'obulamu kubanga bisa mu kusooka n'aba nga yabigabirira yabirera yabibeezaawo kubanga Allah yeetaagwawo ebitonde ebyo okusigala nga webiri kati buli lw'oba nga otaddewo embeera eraga nti ebyo byonna ebyeyawulidde Allah nga olina endowooza mu bwongo obwo ne mu ntegeera yo ne mu mpangaala yo nti waliwo ebirala byonna ebisobola okukola ekyo Allah kyakola ng'ate kimwe yawulidde mwana tutoba na njawulo n'abo abajiwetese ku Allah obulimba kubanga Allah huwa yuhyi wa yumit Allah subhanahu wa ta'ala yagaba obulamu era yajjulula ebyo bimweyawulidde bibye yekka kati yeba yeekakasako okuba nti yagaba obulamu Allah subhanahu wa ta'ala ate gwe nova inoga nti nedda waliwo ekirala ekigaba obulamu otomatikale oba okakasizza ku Allah obulimba naye ng'ate mwanattu obulimba bubeera buva gy'oli gwakirowoozezza bwotyo nembeeramu n'abaddu abalimbisa amateeka ga Allah Allah subhanahu wa ta'ala bingi bye yatubiziizaako okubanga tetulina kukola mu bimu ku byatumisa ababaka ba Allah subhanahu wa ta'ala yagamba Allah subhanahu wa ta'ala nti walaqad ba'athna fi kulli ummati rasul Allah yatuma buli mirembe omubaka ne mission nenga mission yali ki an ibudullaha wajtanibu tawagut kubanti bali balina kusinza Allah subhanahu wa ta'ala n'okwewala ebyo ebisinzibwa ebitali Allah subhanahu wa ta'ala nga mukubyewala kwe kuba nti biziyizibwako okuba nti bisibwako takuwa nga bisibwako privilege nga bisibwako status eyasigalira okubanga esibaku Allah yekka okuba kugaba nzaalo Allah yagaba oluzaalo yamanyi ekiri mu lubuto lw'omukyala bukuba kugaba bukumi Allah yagaba protection singa waliwo ebitonde nga bisobola okukola omulimu ogwo abaddu abakumi bw'ekikungu tebalijjuli kusenga mu bulamu bw'ensi singa waliwo embeera yonna nga yesobola okuba nti ereeta obukumi eri aba ebitonde bya Allah min dunillah nga tekuli bukumi bwa Allah subhanahu wa ta'ala abaddu abagagga abafudde covid mu gwanga wano ne mu nsi endala tebali fudde nga covid kubanga esente baazirina esobola okuba nti zibatuusaako okuba nti batangirwa n'okuba nti bajjanjabwa nebasobola okuba nti bawona yolwokuba nti Allah subhanahu wa ta'ala yagaba obulamu era yajjulula abaddu Allah yabajjuludde mwanattu nga n'essente zaabwe bakyazirina mu bungi kuba akafaananyi ne bafulumya mmayiti y'omugagga ng'ebanjibwa obukadde bisatu ate ne busasulwa mu mpeke naye ng'obulamu olw'okuba nti abugaba ye Allah subhanahu wa ta'ala yekka embeera y'okuwangaza Allah yagyesigaliza mwanattu omuddu asigala jjulu kusembulamu bwensi abamu n'ekyo nga n'ebbiru y'eddwaliro esasuddwa oyo Allah subhanahu wa ta'ala bwatyo bwali obuyinza bubwo obw'oku ntikko obw'okugaba obulamu n'okujjulula n'okuwonya nti abaddu bajjanjaba Allah subhanahu wa ta'ala n'awonya bw'aba yagadde
kyewuunyisa nti ate abatalina ssente abankuseere baazuulibwamu coronavirus. Allah n'abassaako okusaasirako ne beeyoteza nga tasaasaanyizza wadde emitwalo ekkumi oba emitwalo etaano naye ng'afunye muddo ku ttale ne yeeyoteza. Allah nassa mubaraka omuddu n'awona nga mwavu. Kiki kye tuyigamu awo? Kitwamu ekyokuyiga nti Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in qadir, ku buli nsonga yonna muyinza. Kyewuunyisa nti abasinza okufa mu gundi mu sizoni eno bonna bagagga abalina obusobozi obw'ejjanjaba nga bamu nekyomaitiza byo baazifulumizaayo nga baamaze n'okuba nti biiru zaabwe ez'obujjanjabi zisasuddwa. Nabwe kityo omuddu alina amagezi agafumiitiriza tekyali kugwanidde kubeera mu baddu abajji beeteeka ku Allah subhanahu wa ta'ala obulimba n'okulimbisa amateeka ge ng'okola kyennyume kyekyo kye yalagira. Kyalibadde kibi nnyo okubanga eswala ekuyitako ng'amaanyi ogalina nga n'obusobozi obulina ate ng'otegeera bulungi nga waliwo akadde akajja okujja ng'abalina kusaalira. Kiba kyabulyaza amaanyi okubanga oli mulamu bulungi ng'olina akadde akasaala akasiiba ku nnaku eza sunna mu maaso awo olunaku z'omwezi nga mwenda Muharram tusemberera ennaku eza yawmul ashura. Allah banawaba wadde obuwangaazi ne batuukayo nga bakyali balamu nga n'obusobozi babulina kyabbeeyo kubanga basiiba. Naye kyewuunyisa nti mu buwangaazi omuddu Allah bwamuwadde mu maanyi Allah gawadde omuddu mu bulamu Allah bwawadde ekitonde ate mwanattu musobola okwebaza Allah subhanahu wataala basfundikira mukozeeko jogo. Kyeyavudde agamba Allah subhanahu wataala ng'atumaliza aya eyo yagamba nti innahu la yuflihu dhalimun. Allah subhanahu wataala akakasa nti mazima ddala omulyazaamaanya oyo ajoteka ku Allah subhanahu wataala obulimba n'amujotekako ebigambo byonna ebyaswakaba bimaana n'akole ekyennyume kyekyo Allah kyalina kyeyamulagira yagamba nti Allah nti omuntu tagenda kuwona. Mumbeere fakanako bwekyo Allah subhanahu wataala atubuulira binaddirira yagamba nti wa yawma nakhshuruhum jamia, olunaku lwagenda okukuŋŋaanya abaddu abo abalyazaamaanya. Thumma naqulu lladhiina ashraku, oluvannyuma Allah agamba abo abaamugattangako n'ebintu ebirala nti aina shurakaukum, Allah ajja kuba ababuuza nti abange ebyo byemwangattangako nabyo biriruddawo okuba nti bibataasa. Nga Allah amaze okubakuŋŋaanya bonna jamiica, olunaku lwe bagenda okuyimira oluyimirira, olunaku Allah lwagenda okusasula ebitonde byonna. Wahum la yudhulamun, nga tewali muddu yenna nga tewali kitonde kyonna kigenda kulyazaamanyizibwa. Allah ajja kubabuuza nti aina shurakaukum, abange abo be mwangattangako nabo bali ludda wa? Musula yemu ategeeza musula endala ekiba Saffat. Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti uhshuru alladhina dhalamu, ajja kulagira nti mukuŋŋaanya abo abaali ku nsi nga bankolako obulyazaamaanya nga banjotekako obulimba nga balimbisa amateeka gange nga balyazaamaanya mbakuŋŋaanye. Uhshuru alladhina dhalamu wa azwajuhum, n'abo be baakolanga nabo ensonga ezo. Subhanallah. Allah weekiragiro ushiru alladhina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu yaqdun min dunillah, nabo bebasinzanga batalinganga bimana nga basi nabo bebasinzanga bitalinze Allah. Embeera tajja kubeera nyangu kubadde abalyazaamanyi. Nabwe kityo nkujjukizanga sereseeyo nti amazambi ge weesibyemu ebyonoono bye weetaddemu embeera eyakyo wagi gy'osazeewo okuwangaaliramu mwanattu kakasa era obeerewo ng'okimanyi nti oli mu bulyazaamaanyi obuwedde emirimu. Okumanya bulyazaamaanyi bunene
Ombaka sallallahu alayhi wa sallam yasawo nezimu ku adhikari zoino kubantu osoma Allah kuseko kusashira kwe kabe kasinga kusonyiwe byonono yagantu omuddu nga amazo kusale swale yobweteka agambe nga astagfirullah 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 birundi esatu babango budda inabutono alete kubuladi asame subhanallah emirundi asatu mwesatu agament alhamdulillah emirundi asatu mwesatu agament allahu akbar emirundi asatu mwesatu ngabale nyingeze mikono je ngazabala so sikana akaladi kana kagundi akatakasapule akakasapule tekali ko bujulizi wonna era yenna kesibye konga kakoso lokuba yakalabe makka mwana to simuli chola bye maka ntichi ntichibufula bujulize kwecho chobokola naye omuddu asoma adhkari omuddu asoma obulabi okubanti ayita tasbihat kirungi okubanga akozese ebiseera byengaloze kubanga bijja kucholu naku Allah subhanahu wa ta'ala ngazinze kenseno ebiseera byengalozo bikuweko obujulize obuli positive nga bigamba nti Allah subhanahu wa ta'ala omuddu ono yakolanga tasbihat nga abala biseera byengalo zaffe nga abala ffe baabala mu mbeera efaanaganako bwetyo na bwekityo tekyali badde kirungi okuba nti omanya ebintu ebiyinza okufanyisa nti yagamba nti bw'obala tasbihat ezo n'ebiseera nga obala biseera byengalo zo n'osembyayo dhikiri egamba nti la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu لَهُ الْمُلْكُ وَلَهُ الْحَمْدُ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ نُجُزَ مُلُونَ جُوَجْكُمِ كِتَجَزَ أَشِي كِتَجَزَ أَنْتِبُو غَامَانِ تِسْبِحَانَ اللَّهِ إِمِرُونِ أَشَاتُ مُوَيْسَاتُ نُوَغَامَ الْحَمْدُ لِلَّهِ إِمِرُونِ أَشَاتُ مُوَيْسَاتُ نُوَغَامَ اللَّهُ أَكْبَرُ إِمِرُونِ أَشَاتُ مُوَيْسَاتُ نُوَيُنْعَلَكُ ذِكْرِي يَوْمُلُونِ جُمُو ذِكْرِي أَشِي يغامب انت لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير نوويز ومروندي وغويتكمي يغامب امبك صلى الله عليه وسلم انت ومدو الله مسن ويريو نونو ويو بانغا مبونج وابيو بين كانانغ جوفيري لكنيانجا na kugamba nti wakiri bobanga era obwangu bukususeko nga tokyali na kadde wakiri buli swala gamba nga nti subhanallah mirundi kumi ogambe nti alhamdulillah mirundi kumi ogambe nti allahu akbar mirundi kumi je mirundi amakumi asatu muswalemu allah baba kusasidde ng'osobodde okubikola mu swala ttaano emirundi kikumi mu ataano ojja kuba otadde ku mizaani yo ttaani izuwera lukumi mubitano tani lukumi mubitano Allah bari batu siza kadda katma mizani za badube nichisangi banga mizani ya mirimu jie mirunji ya zitoye okusinge vye vya kusabako ya gamba Allah subhanahu wa ta'ala ndifa ulaika humu li mufalihun omudu ya jakuwa yesimi urusima wano kumaliza aya agambe nti innahu la yuflihu dhalimun Allah subhanahu wa ta'ala tagenda kutasha itibo muri azamani wano tugambe nti ojja kuba otadde tani chukumi lukumi mbitano ku mizani ya mirimu gye mirungi mulunaku lumu bwobanga osobodde okwogera subhanallah emirundi kumi alhamdulillah emirundi kumi Allahu akbar emirundi kumi buli swala muswale tano emirundi kikumi mu ataano tujja kuba oyogedde mu lunaku olumu omuddu okubanga yeekutte ku nsonga ezifaananako bwe zityo kimu ku nsonga Allah mwayisiza okuba nti omuddu Allah amusonyiwa n'okuba nti amuwewulako ku byonoono kabe kasinga n'okumusaako okusaasira kwe nasinkana Allah subhanahu wa ta'ala ngali mubaddu Allah baasiime naye olw'okuba nti omuddu yeekolako buli azaamaanya n'ali azaamaanya omwoyo gwe imaana takuma kuli azaamaanya Allah subhanahu wata'ala yeka naye kennyini yeri azaamaanya tekiwaligwanidde kuba nti ensonga ennyangu bwe zityo
zikulema okwogera mu lunaku nga ne swala mwana tujosa de temala uda kikaziwera kumi ne mwana tulokuba eduniya ena yabemalamu omuddu alabanga n'okutuulako wansi awayogera ebigambo ebyo alabanga amenyeddwa alabanga anyigirizibwa naye nga mwana tubidda obulungi budde eri abyogedde nagamba subhanahu wataala nagamba omubaka sallallahu alaihi wasallam nti omuddu bwayogera ebigambo bibiri nagamba nti subhanallahu wabihamdihi subhanallahi alazim yagamba nti ebigambo ebyo bizito nnyo ku mizaani ya Allah subhanahu wataala byangu nnyo ku lulimi ate mwanattu Allah subhanahu wataala ebigambo ebyo abyagala nnyo naye newankubadde buli bwe gutyo omuddu asigala asirise nabanga ensonga zimuyiseeko natafuna kadde kwogera bigambo ebyo naye mu mbeera efanaganako bwetyo Allah subhanahu wataala atugamba nti waminhum man yastamiu ilaik abamu bajja kuba nti bawuliriza ebigambo ebiva omukowoze ebiva eri omubaka sallallahu alaihi wasallam ebiva eri omuntu ayogera ebigambo bya Allah nyota kuba nti Allah munyivu eri abaddu abo Allah atugamba nti wajaalna ala qulubihim akinna Allah addira envumbo nassa ku mitima gy'abaddu abo olw'okuba nti Allah munyivu eri abaddu lwaki balimbisa amateeka ge ne beebagala ebyonoono mu mbeera eyakagenderere ng'omukadde akoga ne batuuka n'okukola ejjoogo nga ne baba bagambye nti badde eri Allah tebasobola kukikola balabanga ababagambye ebigambo ebitaliimu kati olw'obusungu Allah lwalina eri ebitonde ebyo Allah ategeeza wano mu aya ey'omukaaga nti wajaalna ala qulubihim akinna an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra Allah ajja kuddira envumbo atiike ku mitima gyabwe agikakanyaze wa fi adhanihim waqra ne mu matu gaabwe Allah subhanahu wataala abeerenga assaamu envumbo nga ne bebanaabagamba nti ensonga ze babagamba nkulu Allah mayiza atugamba nti bajja kuba boogera nti in hadha illa asatuiru lawalin bajja kulugira nti byemutugamba nfumu z'abaasooka baddira amateeka ga Allah ne bagayita enfumu ez'abaasooka engero ez'abaakulembera engero z'abajjajjaabwe nti ebyo byebyafumanga edda bakiyita kiboozibozi lwaki nti Allah yabassaako obusungu n'abakakanyaza emitima n'amatu gaabwe n'agassaamu envumbo era ebeerenga fomula gy'oli nti buli lw'otuuka mu mbeera eyo nga bw'ossaako omusomo gutuuka okuba nti guyitako n'oba nga toguwuliriza ne bw'oba ng'ofunye akadde akaguwuliriza nga tolina kusobola kuvaamu nekyoyize ng'oli bw'aleeta emboozi ekwatagana ku Allah subhanahu wataala n'omubaka we nga bikunyiiza mwana tuweebale nti wandibanga gw'omu ku abo Allah byeyakakanyaza emitima wandibanga gw'omu ku abo Allah subhanahu wataala beyateeka envumbo mu matu gaabwe nga ne baba bakowodde okujja eri obulungamo yagamba Allah subhanahu wataala nti falyashadu idhan abada tebasobola kudda eri Allah tebasobola kukyusa mbeera zaabwe mu mbeera eyo kubanga Allah subhanahu wataala yabanyigira ne bwekityo kyabuvunaanyizibwa okulaba nti mu buwangaazi bwo omanya kiki ekyakutondesa olongoosa enkolaganayo ne Allah subhanahu wataala n'olongoosa enkolaganayo n'ebitonde bya Allah subhanahu wataala yagamba Allah subhanahu wataala nti kad hasira alladhina kadhabu bi ayati llah mwanattu yagamba nti afafaaganiddwa ali muyoleke ali mutaabu ali muloosha etagambika oyo alimbisa amateeka ga Allah subhanahu wataala nga ne bwebanga obulungamu bumujjidde nga nnyonnyoddwa obutuufu bw'ensonga asigala afunamu embeera y'okuwaganyala nga kyekimuwaga
waba wensonga nyingi eziwaga abaddu ezimu kuzo webugagga omuddu naganti na sente zange sikyali na budde bwaswala ndi bize nnyo sikyali na budde bwa kusoma busiramu nafundikiranga asinza Allah subhanahu wa ta'ala mutamanya kabeka singa abamu batuka nokolo kubyaza amanya kubitonde olokubalaga okukunganya sente afa kujimu bugagga kubanti bwala afa kimu kulaba nti ayitibwa mugagga fuge nabango kusaddaka tasobola yatushka yatusadde okubanti awazzaka nga tasobola yatusa akadda kagenda okukola hijja nga tasobola ninga buli kisi akola naye amukaba mululu amukaba buli azamanya amukaba kunigiriza muziba sente nga zezikuwaga jagamba Allah subhanahu wa ta'ala nti almal wal banun kinyagaddemu kyekibaki kisosagan almal webanga bana Allah yabakonako nagantu wal banun nabana yakiyita azinatul hayati dunya kyakwewunda omuddu kyayewunda nakyo mu bulamu bw'ensi eno mukiba sente mwana tubameka abazirese nga abamu bamanyiddwa omusajja omu abadde ayitibwa Tomukaya aliseka munye 15 bagenda kumuteeka mu sanduuku bamuteeke mu ttaka emmaali agirese abaddu bangi Allah bajjuludde nga bagagga eri ako haji na bugabo yako yali ako nabugabo afi joint venture Allah yamujjulula bagadde mugagga haji katongole abadde musajja yali musajja mugagga anda yamujulula Gaddafi yali mugagga Allah yamujulula Qarun chiwaji yali mugagga nnyo Allah yamujulula bwejiba sente nga zezikuwaga banji bazirese nabwe kityo weekubemu mu kifuba kyo otunuulire ekintu ekikujjaku Allah bwe babanga baana babalese kubanga omwana tagenda kugasa mukadde we yomal qiyama tagenda kumugasa yagamba Allah subhanahu wa ta'ala nti yawma la yanfa'u almalu wala banun olunaku webutagenda kugasa muddu maali ye nga tigenda mugasa wadde abaana be illa man ata Allah biqalbin salim okujjako oyo Allah gwali basaasidde nga mukuba mu bulamu bw'ensi eno yajjulukuka nga alina omutima omulamu omutima ogutaliimu buli azaamaanya yekajja okuba nti awona ku lunaku olwo kale bwekibanga bugagga mukulu ekibanga abaana babirese lubanga buyinza ng'olina obuyinza ng'olaba nti otuula mu ntebe yo n'owa ebiragiro buli omu naayita abaanaga nti omukulu agambye bangi babadde bakulembeze ng'omu ku bo yali Firawuni laanatullahi alayhi eyafuga abaddu n'afuga n'akufugaza buli kiramu naye luwangula asinga amaani Allah subhanahu wa ta'ala yamufugaza ate n'amumma ebitonde nga tayavunda alinga yafudde eggulo naye nga yonna adhaabu Allah amulaga nti n'ebitonde bye olw'obujeemu obwamuliko byamuzira envunyu tezimulya ebiwuka tebimulya byamuzira kati buba nti buyinza bwe buwaga okuba nti okola amazambi okubonyaabonya abantu okutulugunya abantu b'okulembera nga kyekikufudde ow'omutawaana ng'olwokuba oli mu buyinza nkakasa nti Allah subhanahu wa ta'ala ajjuludde bangi nga bali mu buyinza ne bafanga talina kyali kubanga nanyindi buyinza omukulu ye Allah subhanahu wa ta'ala kiki ky'ogenda okuwa bwe buba nti bwavu si nsonga lwaki yagamba Allah subhanahu wa ta'ala tuwamal hayati dunya illa mata'ul ghurur tebuli buno obulamu obw'ensi okujjako ekigayaaza olugayaaza
nabwe kitowe okube mukifuba muganda wanga ndaba apuliriza ove ku kiyitibwa amazambi senguka ebyonono bwebumange ekyonono ekikusibyeko akanyaga kyonono kya bwenzi ng'olaba nti abakyala bakuba kunyumira nnyo nga toyinza kubeerawo nga tobaddeko na mukyala wasa bubanga wawasa naye ng'olaba toteredde okyalemeddemu embeera eyo saba Allah kuyambeko omutima gwa guteeke mu mbeera y'okumutya kubanga n'okusenguka ebyonono n'okuva ku mazambi ekimu ku kiyambe okuva ku mazambi kwe kuba nti mwanattu osaba Allah kuyambeko obeerenga mwanattu obeera mu baddu abamutya ng'omusaba mutima gwo abeerenga agukyusa ng'aguzza ku saidi eyaba abamutya Allah subhanahu wa ta'ala kikole kubanga bwonna ofiira ku zambi eryo nga tokoze tauba nkakasa nti Allah ajja kubonereza bwekiba nti bushiriku nga olemedde ku shiriki ng'olaba akukolera okutandika na leero olina obusobozi obuva ku shiriki n'osaba Allah n'akusonyiwa kubanga Allah asonyiwa ebyonoono byonna kabeere shiriki Allah ajja mukusonyiwa bwekiba nti mikwano gyo gye gikusibye ku byonoono emikwano egyo gisenguke yagamba Allah subhanahu wataala مسؤول دايت يبغى الخروف انت الاخلاء يوم اذن بعضهم لبعض عدو الا المتقين الاخلاء يوم اذن بعضهم لبعض عدو الا المتقين يا كانت مكوانو غو مونتو نغابا وانغالا كونسينغا بالي انفامسي نغغوتوكا نمو سيري غامبا انت غوبا سادامو كابو يا غامبا الله سبحانه وتعالى nti yauma idhin kulunakoro baadhuhum baadhin aduwu bajja kuba balabe na balabe abo bonna ng'ekikugatta nga sikutya Allah ng'ekibagatta mazambi nga mukwano gwe yakusibye mu byonoono Allah akulabudde n'akugamba nti ku lunaku Allah lwagenda okuyimirizaawo ekiyama ogenda kwejjusa lwaki wafuula omusajja oyo mukwano gwo ogenda kwejjusa lwaki wafuula omukyalo oyo mukwano gwo ogenda kwejjusa lwaki wafuula omuntu oyo mukwano gwo wabula abataabeere balaba ne balabe Allah atugambye nga amaliriza nti illa lmuttaqin abo abaali ku nsi ng'ekibagatta kutya Allah subhanahu wataala bwekibanga mukwano gwo yafuuse taabu okubanga amazambi ogalemeddeko ng'ogabbikiddemu oganyikiddemu ogeeragala kyeyonoonere ogakola kagenderere omukwano ogwo gusenguke bwekiba kisoboka ne bw'oli sengukawo bw'oba osobola taasa omwoyo gwo okyuse ne simcard kubanga Allah agenda kuvunaananga gwe omuntu mu kaburi ogendagenda yoweka togenda kujuruka bakuziike naye kabe kasinge Allah akujuludde yeye kennyini afunyeemu ekyokuyiga namanya nti olaba nzisi omutondo ono kanjira eri Allah wange ntereze yayigire ku gwe naye nga gwe Allah amaze okuba nti akujulula oli mwana ndaani oli mugabonereza agatagambika nkukasa nti ebbanga lyomala ku nsi ttono nnyo ku bbanga erimale wansawo mu ttaka nga bakuzizisa ekifunfugu webakidde sayidi emu enkuba bw'etonnya mukoka yenna akukulukutiramu subhanallah ng'ekisobola okukutasa mukoka yokuba ntakukulukutiramu kwe kubanga odde eri Allah Allah yatuuse ekifo ekyo yagamba omubaka sallallahu alaihi wasallam nti alkaburu awalu manzili min manazil al akhira yaganti kaburi al kabur eyo kaburi mabateka abaddu mabagenda okunzi kanze nawe yagamba mbaka sallallahu alayhi wa sallam nti awwal manzili che kifeti sokerwako min manazil al akhira mabifeerien kumerero nti bubanga Allah yakujirula ng'ogenda kubeera mu baddu abagenda kubeera mu biboneza ebitagambika jaribu asokera mu kaburi omwo ng'enkuba bwetonya mukoka ya isoko okusooka mu nnyindo
emisote ejiru manga ebitagambi kabulchemu songa bubanga bafango limabo Allah biyasashira nashonywa narunga myokubanti abakumide kubulunga mu era mana pejanayo oja kubona basampu ngwali mu kaburi yawo nga bakulabanga kutade mutaka olabibwanga ali mutaka bakulisa bagamba bakutade mutaka nayinga Allah urokubanti inama amruhu idha arada shay'an ay yaqul lahu kun fayakun manatu Allah subhanahu wa ta'ala alagira bulagizi singa yagadde nsonga yonebere nti kun ba fayakun nechiba asobolera ddala okubanti kaburi yajifuula ekifo kuyifebi omujjana naye yafuna furusu eyo ye muddu asenguse ebyonoono ye muddu avudde ku mazambi bwekibanga ezambi bwezi erikulemeddeko obwenzi osobola okubuvaako ng'owasiza n'okusaba Allah abeere ng'akusaasira hata n'okusiiba ku nnaku eza sunna obwagazi bukendeere bwekiba nti bubbi nga buli kimu oyagala kuba nti nga weyagaza buli kimu oyagala kibeere nga kikyo nakyo osobola okukyerekereza ng'oyise mu kusaba Allah n'akuyambako n'akuwa omutima ogumatira n'ekyo ekitono ekiba kikujjidde ky'oba ofunye bekuba nti bujja bwe bukuviirako ku bantu oyagala kuba nti oteekawo embeera etasaanidde mwana tukyale kibaddewooko kumama waffe ayitibwa Ummu Salama radiallahu anha omubaka sallallahu alaihi wasallam atuuka okuba nti amwogereza nga amazeeko idda naye meku yamugamba nti ya rasulallah nina obujja bungi nesho yamugamba nti tujja kusaba Allah akendeza obujja kubanga be busukka ate osobola n'okuviirako okuba nti oyonoona Allah subhanahu wataala waali yafuga emitima gyaffe yakyusakyusa embeera yatereeza buli ekirabika ng'ekikyame yatagulula ebyetuze beera ng'omusaba ajja kutereeza embeera nekisembayo nsigala nkujjukiza nti tolowooza nti amazambi okoze mangi nnyo tolowooza nti entuumu y'amazambi olina mangi nnyo era n'olowooza nti tebakyali kadde kasobola kukyusa bubufu nodda eri Allah n'olabanga esala z'omumisinze ziri mu mitwalo na mitwalo noga nti bukyanza leba kisalangako eswala nti ntandikire wa nyanze tala tasasobola nakunsonyiwa wallahi Allah asobola okusonyiwa nsigala nje bajjukiza aya eno nti qul ya ibadiya alladhina ashrafu ala anfusihim era noga nti nfune wudu ntandikire ku magaribi y'olwaleero ntandika okusaala n'owanika emikono n'osaba Allah w'okusonyiwa tolowooza nti singa okola ensonga ezo nti Allah tajja kusonyiwa Allah kakasizza nti inna Allah yaghfiru dhunuba jamia Allah asonyiwa ebyonoono byonna kabeere shiriki nga gwobadde webagadde kabubeere bwenzi nga abakyalo badde bakyusanga ngoye ng'abaami bakufuulanga lugoye naye n'otuulira ensonga zino noga nti okutandika na leero nkyuse njere eri Allah wange Allah asobola okusonyiwa kubanga omusonyiyi era musaasiri deri Allah omwenenyeze olongoose enkolagana yo ne Allah odde eri Allah Allah ajja kusonyiwa byonna by'obadde okulanga ebyonoono singa odde eri Allah n'olongoosa neweye kuva mu kifuba n'okola tawuba eyasikyaddira Allah ajja kubiddira bifuula emirimu emituufu abeere ng'akuteeka mu baddu be bwasonyiye biidhinillahi taala tubeebaza okuba nti mubadde balabi balungi era mubadde bawuliriza balungi tusaba Allah subhanahu wataala atugase n'ebigambo bino atusse mu baddu abamusinzanga bw'ayagala abassa mu nkola amateeka ge abatamukolako byasamanya abatalimbisa mateeka ge atusse mu baddu abawulize abagamba samina wa tu'ana sosi abagamba samina wa aswaina tumusaba abeere ng'akuma emimyoyo gyaffe ng'agikumira ku takuwa ne mu kumusinza nga bw'ayagala tubajjukiza nti obwetaavu bukyaliwo obwa daawa eno okuba nti etambula era netusigala nga tubeebaza mwenna abavujjirizi abafayo okulaba nti musaako akasente ku nnamba zemulaba ku sikuliini awo
musigalenga muleta akasente ako musigalenga tugenda maso okusasanya da'wa nokutereza ebitonde bya Allah subhanahu wa ta'ala nokubiri owe mitima bisobola kubantu obero lyawo Allah bwana bayishiriza ku bigambo byaffe bayinza okukyusa obufu ne bafuna mutakuwa n'obulungamu ne basobola okudda eri Allah subhanahu wa ta'ala. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا ونفع بكم والعسر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.